Panya kata tumanye engeje waza mudwaliro keje naze mudwaliro nge omchara ina nga o take a dent kati it's time wente wenaze nizianga tajibili buluji yabi warataka yes waza saa meka mudwaliro bako se saa dana mide nakubili nakubili na jaluvi Nembera mdwaliyo yo nyeje na sokira mbene mani rayo. Kujana irwaga. Na yenge mbera aya yanga sinunji. Nga chikambwe na ye. Katonde ngeri jali nti ye yabadde mwene nsonga. Ye yali achimanya ndoza nti chijja kuba. Ye nansumula bulungi munange. Nansumula bulungi. Kati akawaze mdwaliyo. Temanyi wakulisa kumacha. Then what's the demon at Chriscan? Mwala. Girl. Yeah. So gonna go with me in B. Chijab since he had child. Chinging a natural that cafes a car from the room. Akora, to have mamma, my in B. To the future student in Oman, I had a whole that's me in B. Nama. Oman, Chanaba, I got a one, never just time. To what it was when I just go Magaliza Kusoma. Yeah, even having a it's just talent. We were waiting. It's never Then, Right. The Gambians, you get any around to. Karaba kodi dewi chovirunji abambiri dewo kuti abantu abata saz nenge jinja limkaka muruzi limusemi ya mwana kuzala kujagana bali saa kugira mu distracting abantu stuff nitwanyaga de tumanye o wakati laba women's dukira rema ya kuba kuimba ra mwana wo yazala si sibi kuimbira mwana wo dai ra mami ra mwana Sorry? Jenna Chichiri, Nenga, Chensu, Yajunti, Rema is Rema, Nangins. Then another two souvenirs of one room of room, the nurse of him, Bahamana, who was a little boy, no more indeed. Kuvam come around me a month, but then Chinkakata Kuma Galin Yuguangat. She's going to be my best friend. I take up a car of water. Stove. Yeah, inshallah, I'm coming back to the demo one. Just take it to the soup, it would be in my wrong album. Easy. Then, in what tune again, what's the idea? Raga. Raga suggest. Do I really raga to you, man? No, do I really raga? Just to maybe in a raga of my yakari. So they boo it as I do. Fun. Fun. Rubaga Hospital. Yeah. And they had all the care for the COVID. So I was doing 2 hours. I would think like a Montreda. Yeah, they are good people. Yeah. Can you get to my reason? I'm not that day. What about your children? I'm going to have a club. I'm going to have a club. Awaka wansamba ya bawa, mwabale kumisavira, nchali mnafu, ninja kubeba zanyo, ila nakati mbeba za, mwabale kumisavira, nange nyingi be musike ya wama. Kati ya uzido kunywa, endongevuge, suwede, ame mother now, proud one. Nenga tusubiro kubeba ngo yimba, wako sawe no toge la wazadde. Ye, nyenda kuyimba, tenye. Inu kuyimba. Aya mama zara yagwa.
oyinza okuba oli awo n'ogamba nga wenge gye nsaddemu omwana nyinza okutaddamu okuyimba alina okuyimba bunafu bukoma eno wiiki yokka bukyanyoka ezina wiiki yonna tekinakugwaka kubanga ne wiikendi zanina emikolo kati nina emikolo kugenda genda twanyakete tumanye engeri gyebaze mu ddwaliro ngejeneze mu ddwaliro ngeri omukyala yina nga otegedde nti kati its time bwentyo wenaze nenzija nga tebiri bulungi abiwala ttaka wozesaa meka ku ddwaliro ganamide naku bbiri naku bbiri najja luvi nembeera mu ddwaliro eyo nyinajayo enasibikiramu zenemanyirayo okujaa nerwaga naye ngembeera ayayanga si nungi nga kikambwe naye katonda engeri gyali nti yeyabaddemu eno ensonga ye yali akimala ndowooza nti kijja kuba era nansumulula bulungi munange kati wakawaze mu ddwaliro temanyi wakolesa ku makya zibadde wa kumi neema wenviridde muliri ezijidde nga binsobedde nga yamanyi kati wazadde saa meka biri wazadde saa biri biri something siri ready kozi sinaba concentrating nga tunula nyomu stop then wazadde mwana ki kriskan omuwala gala ya tusuubira naye okubeera omuyimbi kijja kusinziira kyayagala kyengenda nakyo kuba kati kafuuse kakumubulu akuba tulaba maama muyimbi naffe tusuubira nti n'omwana ye ajja kubeera muyimbi nga maama omwana kyanabayagala waanaba tayimbye tewali buzibu naye nze kyensinga omwagaliza kusoma kusoma ennyo ennyo ebyo byona byona bijja its just talent webawa eri sina buzibu waka tata mbaina okuza okubya tata w'omwana kuba sigendera mbikuddamu lwaki nagambye nzijukira nnyo abantu kale abankoledde ebintu ebirungi abambereddewo kati abantu abatta saa zinene nga egyenkyali mukaka muwuluze tuli mu ssemi lya mwana tusala kujagaana nga tesala kwogeramu nyo bidistracting abantu netwanjagadde tumanye waka tulaba wemanzijukira rema yakuba ku luyimba olwa mwana we yazaala si kibi okuyimbira omwana wo lwali lwamaamira mwana kyonna kikiri naye nga kyensuubira kimu nti rema is rema nange nze naye nga naffe tusuubira oyinza okuba n'oluyimba lwoyimbiddeku lwonoosa okuyimba ku mwana wozaddeomwanaye nyina omuyimbire kuba mukama bambi yamumpadde tenkinkakatako okumwagala ennyo kubanga kati she's going to be my best friend ate kaako kabuwala inshallah mukama nga tuledde mawana kyokitegeeza tulusuubira oluyimba lwongalwo ize tuli bize then enwati tunagenda wa ozaaliddewa lubaga lubaga sajja ddwaliro lye lubaga tolimanyi ddwaliro lye lubaga gasi tulamulaba yenna abaagala kumanya kale serebu we azaaliddewa fanwa Rubaga hospital and they had all the care abanfuddeko obasawo badde bantu balungi akuttenga ka omuntu era yeah they are good people kale nga tumaliriza nanjagadde obaga kyowa kyogera ku bantu abakulaba aki abantu abakulaba waka ki bosemba okuwa ku bantu abakulaba ababaka bansemba bawa nga bale kunsabira nkyali munafunafu ninja kubeebaza nnyo era nakati mbeebaza
nsabira nange nyingire musike ya bwana kati awozidde okunywa endonga evuge amemadha nawe proud one nenga tusuubira okubeera ng'oyimba paka saawa eno kyogera bazadde ngenda kuyimba nina okuyimba aiga maama zaala yagwa oyinza okuba oli awo n'ogamba ngenge gye nsaddemu omwana nyinza okutaddamu okuyimba anina okuyimba unakubukoma eno wiiki yokka okyaneka ezina wiiki yonna tegena kugwako kubanga ne weekendi nanina emikolo kati nina emikolo kutulina gena Oyagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fe bakafuluma okukuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabye ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Note 7, note 2, emu note 4, emu 2, 5. Oba, noti musavu tano tano, satu emu emu, musavu satu emu. Oba, noti musavu musavu musavu, noti biri satu, nya noti tano. King Montage Photo Studio, fetu sobolo kuwa bijukize birungi. Ate nno mwana watu kusinti izo mtu wabulijjo.